This is Rock Patilla Red in the Danger. Okusinzira Akabenjje akagudde waho olunaku olw'eggulo wali eri mu bitundu bya Kireka oluvannyuma lw'eggaali y'omukka okutomera emmotoka y'amagye ga UPDF. Abajasi bana nga wenna kugambye bakoseddwa wabula ng'ate kigambibwa nti omuntu omu yafiiriddewo era nga kigambibwa nti oyo yabadde wa bodaboda. Mbaniriza akabalungi abaagalwa bampuliriza ku Fifi Jether News anka mwejje balijje mutusizaako engaluna korero kansuubire nti mwasuze bulungi era musibye bulungi sofa so ng'ate saidi eno nnaku njerere yesi bagamba nti ku luguudo lwe Gayaza waliwo akabenjje ddeka busa akagenze maaso kubanga ate kagwawo era nga kano kigambibwa mbu katutobulamu abantu abawerako ddala bataano bafiiriddewo era nga kano akabenjje kavudde ku mmotoka magulu kumi ebadde yetisse enkokoto okutomeragana ne fuso ebadde eva mu kibuga Kampala bwe bityo ne bibeera ngaate bisanyawo obulamu bw'abantu side zeeyo embeera bwetyo bwefaananye Gwe na chali omulamu yongera kubanga ate webaza mukama Katonda era wobanga oyine kibi kyogena maso kubanga okole saawe eno manya nti anytime obulamu ojja kubuvaamu naye ogenza otya gena maso kubanga ate osabira omubiri gwo n'omwoyo gwo Ennaku n'ennyike yabutikidde bana Uganda abawangalira mu Denmark oluvannyuma lw'okuvibwako muna Uganda amanyiddwa nga Arthur Paul Ssewanyana agambibwa okuba nti yabadde atemera mu gy'obukulu asatu wabula ng'ate kigambibwa nti ono si wakuziikibwa ngaawe batuziika Uganda omubiri gwe gwakwokyebwa era evvu lye lyakukuŋŋanyizibwa libeere nga aliddizibwa ku butaka Uganda abe waabwe baliziike so ng'ate ye omugenzi BMK yatuva ku maaso gye buvuddeko awo omukulu ono yagenda maaso okubanga ate aziikibwa mu limbo abangi babadde nga buza ebibuzo lwaki omugenzi yazikibwa mu limbo atenga yaina ettaka linji hoba dene BMK ranka jabaddeko kusajja baddaina office ya BMK house ngabo jitula mu olengera Uganda yonna ekibuga kyono kirengera kusajja ina poloti mu Kampala zura eka 10 mu kibuga wakati center ya Kampala na iyo natwa mulese yote twamutaddao netumukwale nkowe ne bamutizika mutaka yeditali mu cementi nebateka ko mbawo nataka bisi ne kabuli eti baina kanja uloke bakozo bantu kama ono tumwawu bibyo nate bichasula muyamba chimuyamba chuka nili mji yakola tula abantu banji nafa bamwambaze suti ya billion ne tula abantu banji nafa bamugulile kesi ya million 10 ne tula abantu banji nafa bamutie kateka kama sawa nekelezi nate bichaina makuru te bichaina chibe bisula mutasa nilo mkisanti nabase kwa baba wadde ku teka teka ya Haji BMK mutandikwa Haji BMK kwani manyagana mu mwaka wa 2015 okutuuka olwaleero nyabadde mukwano gwange ebiseera ebisinga oyinza okubuuza kiki ekitugattanze naye nga woba tolabira wala toyinza kukiraba naye nange mbadde simanyi kiki ekitugatta mpaka jjo we nategedde nti omusajja ono kyekino kyeyali annoonyaako oba kyekyali kitugatta kiriwa Ocho kulabanga mbeera mu nteekateeka ye emuwerekera ddala okaka santi agenze bulungi tuna yampadde omukisa bwe twali tumujja ku kisaawe ndi omu ku baamujjayo omuteekateeka okumujja okumuteekateeka okumunaaza ndi omu ku baaliwo era n'okumuteeka mu kabuli ndi omu yize kamba na Uganda eyamukubyeko akawoowo n'okaka santi agenze wa Mukama Katonda wenga atebenkedde bulungi batulamira batugancho omuntu ddala okukwatako oyina okumuteeka mu kiraamu agenda okunaaza nga ddala mukwano gwo kubanga batukyasobola kwogera baba kutegeerera butegeerezi kati omuntu okutegeerera alina kubanga akutegeerera muntu wo so si muntu kujja kusanga busanza wajja amalega kwatako okukwasa oba kutegeerera butegeezi wa nedda naye kyakuyiga kinene eri bannayuganda n'ensi yonna nti tuli mu process oba tuli mu joyise transit omuntu waba mu lubuto lwa maama nabuga nti ogenda kuduvaamu ogende ku nsi tayinza kukiriza abagamba yii mu lubuto ndiendi ndia sinonya kyakulya kinsangawo sinonya kyakunywa kinsangawo sinonya kyakwambala ndi orede musabike kyayagala okulya maama kyayoya naali n'obulamu obu Katonda agamba nti emyezi mwenda giwedde kogenda kuduvaamu ogende otandika okunoonya ekyokulya onoonya ekyokunywa onoonya ekyokwambala olabira ddala nga nnaku yabanji gy'ogendamu teri akkiriza kyokola omwana baba muzaala nga ajja ku nsi ajja afunyiza ebikonde buuza abasawo ajja afunyiza ebikonde kubanga ajja kuwaana na rudi bamugambye ebiba byagenda osanga ku nsi biba byeraliikiriza n'okutiisa kati ajja afunyiza ebikonde nga ŋŋenze kulwana ate waba agenda engala azitadde ng'akakasa nti najja nfunyiza kulwana naye ŋŋenze sina kyennina Haji BMK obugagga bw'alina kitiibwa ky'alina ku byonna byakoze
kubato sura kubala ranka ya basajja basatu muwanga abalinda bananyini sente abekisa abasajja abalunji aji BMK no muliketale ne twamutadde mukabuli nga tukakasizza nti omukono teguliko sawa omukono teguliko mpeta taina kantu konna adayagala nyisawa tebadde musajja nga manye bintu bibonji nga yambali sawa nga nonji nabi sallama tugala nti omuntu wa malo kufana ava munsi إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. بوري كمُشون نا. سابس زابون وبلا موعين سيد ترابا كون. زبازينوم زين زين مديلا. إتجمع كمُي كمُي تاس. إبي جامو بساتو إبي متاس. شوكيرات دلا. صدقة الجارية. صدقة كوكوتا. إيو جي أسكال جي أكولا. نجت سكالا تيجي أيام بابان. أروالينو. غاندا في غادا في يفا. ناريكو مزكتي بس بريمو كانسو. Gaddafi ufuzwe wagwao ebitibwa bibi agenda sentences agenda nayo muziki gwe bacha guita Gaddafi era empeera akyazifuna nabalala omuli okuzimba amasomero tobala tugamba abantu tuveyo mu services zino ezogamba eziyamba ku bantu ekyokubiri oba waladun sali omwana omulongofu kino kyavunanyizibwa kusobola okulaba nga tutendeka abaana baffe ekigambo ekyokusatu awe ilimu yuntafau bihi oba ilimu eyo gyewasomesa olwaleero ebigambo bino byokutte muganda wange n'obiteeka ku mpewo bw'ofuga na sigala ng'obifunamu empeera nga bw'obiraba bino obifunamu empeera ate n'ebibi we bifaanana era mu kino neewaza abantu abakwata social media ne bateekako embeera eswaza abantu ne bateekako ensonga z'amaka g'abantu ne baziteeka ku social media ne bateekako obulamu bw'abantu privately ne babushayalinga ku social media kikolwa kibi ekyo kiyinza okikola ng'ekyokusaaga n'okiteekako naye emyaka gyonna kigenda kukaabirira Bwono bavudde mu nsi buli yennali kitunulako n'akosebwa Katonda agenda kubanga akubonereza n'olwekyo social media tuzikozese nga tuzikozese nkokozese nnungi nitumanye nti egenda kutuyamba ekigambo ekirala nti olw'okuba omuntu waba afudde byonna biba tebikyasobola muyamba okuleka emirimu gye yakola tewali nsonga lwaki mukwata tayiros mukwata sementi mukwata buloka mubiteeke mu kabuli nti kuzimbe mukole mutya nedda ekimuyamba kyokka tube bantu balungi tweyise bulungi twetekeretekere obulamu bwaffe bwe tugendamu nze kikozi erias nze district kavi wa wakiso era nga nze omuweereza w'abasiraamu Muwumule mirembe mwena abantu baffe abatusoseeyo songa ate omuliro gw'ogenze mu maaso kubanga ate gukwata kampuni y'aba China esangibwa mu bitundu eby'ekira era nga kigambibwa nti amayumba g'abantu abawererako ddala gagenze mu maaso kubanga ate gatokomokera muliro guno gattako ne kampuni yennyini okusirira mpawo kisigaddewo esaidi eyo Bannange kampuni y'aba China eweddewo yonna amayumba g'abantu ku luguudo lw'ekira gayidde gaweddewo ye abachina emoto katugenzo kisabya fabricate nga waiseo sawa nga sato omuliro gukutte okuva saa nga mukaaga ogw'emisana ogw'ekiro paka guguno saa munaana fabricate ebadde tennatuuka naye nga wolengera omuliro gukutte buli wamu nze esaalongo kirevu kya wansi ekasanga ki Bo abatuuze bo mu district y'emitiyana mbeera gyanidde oluvannyuma lw'eddwaliro ekkulu mu district eyo okuba nga liri mu mbeera mbi era nga wenjogera kigambibwa nti eddagala ery'okujjanjaba abantu mu buli kika eky'obulwadde teririyo gattako n'okuba nti abasawo we basula embeera mbi nga n'ennyumba ze basulamu zitonyolokoka tugende mu maaso kubanga ate tulajanira honorable zake abeere ng'ate ensonga eyo agiwulirira ddala kubanga abantu b'emitiyana bagenda mu maaso kubanga munaye bamuyirawo mubiri naye abayirewo nga oweka wempe wagina maso kubanga ate akikwasaganya SID eyo songa ate SID eno bo abayizi abakyambogo university ge bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'okuba nti bagina maso kuwawabira university eno naye ate omusango gwabwe high court egugobye ki ekyawawabiza university eno gye buvudde kawo university yagina maso kubanga ate efulumya list y'abayizi abawerako ddala 9536 abagenda okubanga ate batikirwa enaku z'omwezi nga 21 omwezi guno gwennyini nga kigambibwa nti abayizi bibiri bebatafulumira ku listi eno mufunze tebagenda kubanga ate batikirwa abayizi bano balabanga waliwo obutenkanya nakamuna katono ddala kubanga bo buli kimu bakikola nga kino okubanga ate kikolebwa so baali bebuuza lwaki tebafulumidde ku listi ne basaba babere nga baddukira mu mbuga z'amateeka bawawabire university ebere nga tobolyawo ebafulumiza ku listi y'abayizi abanatikirwa ekintu kooti kyagenze mu maaso kubanga ate egoba abayizi ne basigala nga bali mu bbanga
Ono ye Sheikh Juma Katwanga, omulombi weddua, omukugu mukuvumula, endwadde zino wammanga, omuli amajinni, amalogo, ebisirani, olina lutwe, business tetambula, ononya mulimu, mwami oba mukyala, amakago gayuga, n'ebirala bingi, ebigwa mu ttuluba eryo, amwetaze, musange kitebi okuliraana ne Shell, oba mukubire ku namba y'essimu, 0753 5357 4 0753 5357 4 ye Sheikh Juma Katwanga HTV. China jukira nti ya goge matikira age kumino msambu aga university eno wavulangate nyongiro kubategeza mwenaha wagoberezwa PFJ ya senti video joba wasubidua holusi ngate wafunye notification ina kumanga atenji kupi ningira omu comment section okona mbukonyi ngate munange ogendo kulachi ojidaba koze visele bimu njiteka yole etikati ngeo jinasembi yoteka yona jita deo sawa moka gandoza nechitundu ezechiro ababa deko mwabadeva tonu kakati guatajira vye gena wansa omu comment section olabe wempi nizi linke yojikwate mu oberingate omanya bichi ebigena maso mugwagala ti Uganda songa te ye omugenzi amanyidwa nga DJ Emma tuva ku maso jibufude ka omwagala wabanji omubiri gwe gwatu sidwa ona ko regulo mu makage eranga abakungu bazibe ye yo mubunji dala omukulu amanyidwa nga bebe kuliyo mu kubagenza maso kubanga ate bawa speech ezenyike dala nga bogera ku mugenzi ono ngira kubanga te mukulekera ata 10 mpera musabe hajira abankumira mbere bulunje mbagala nyo mwera muganda wange wansanga nandi guru maze guru omwezi gumu n'ekitundu nga nonya engeri industry yaffe ey'abadongo gy'esobola okuyambibwamu mu kuyambibwa okwo mulimu abantu ab'enjawulo ababadde beetaagisa okuyambibwa abayimbi naye ng'oluvannyuma lw'abayimbi mu ddaala eryo mulimu eddaala eryali liddako lyali lyaba DJ bwe nagenda eggulu nagendayo lwa nsonga bbiri ensonga eyasooka era njagala kusooka kwebaza muganda wange Jose Chameleon okufa kwa muganda wange wano yansooka wano era bwe yajja ne nguma mutima ne mmanya nti nno we naatuukira yatuuse naye bwe yali agenze eggulu namugamba nti lwaki abasajja abo tebatuwuliriza ng'ate tukola nabo lwaki kubanga nalumwa nnyo nga gavumenti ekute sente n'eziwa abapromota nga tennawa bayimbi naye ate bwe natuukayo ne banteeka mu musomo omusomo ogwo gwali gunjigiriza abantu abali mu budongo ani omudongo ani addako era ani addako ekyasinga okunneewuunyisa nti nno mu budongo buno mwenna bwe mulaba mu Uganda omuyimbi bw'avaako tekuddako promota tekuddako maama we tekuddako taata we naye DJ yaddako omuyimbi bw'ava kubanga awatali DJ omuyimbi tasobola kukola ki naye awali omuyimbi waali promota ne bw'atabeerawo omuyimbi abeerawo olunaku olwo lwandaga ekintu ky'amaanyi nnyo ne nkubira ba DJ bali musanvu essimu omuli Nimrodi bali mu association ziringa nnya ne mbagamba nti nze okuva eggulu ŋŋenda kuvaayo nga ba DJ ne bannamawulire tumaze okujja mu musomo ate nga naffe batutadde bwe balina okututeeka mbandi guru amawulire ne gangwako naye ekisinza okunnuma abantu abasinga tebamanyi wa gye tujja music eno nina emyaka ana mu ena nagiwezezza juuzi naye mu myaka gyange ana mu ena balamu emyaka 18 nga DJ Emma akutte ku bebe kuru n'emikono ebiri
ate nga tamukwatiddeko ku distance naye nga amukutteko nga mutowe. Nze emanyinza okuba musinga obukulu naye sinza kikkiriza nti nno ye yali omuntu w'omutima omulungi ng'ogwo gwe nalaba. Tekibangawo, tekibangawo mu badijje. Era badijje bange sibayisiza mu maaso mwenna mu Uganda, naye Allah ayina ekintu kyatulaze olunaku lwaleero. Abantu abangi bano enkuŋŋaana ng'eno okwagalanga kuno eri famire eri abantu lwa nsonga ya mutima gwa musajja omu. Si ayina sente nyingi, si gwe bawaana ennyo mu Uganda nti yasinga okutabula musiki, naye ffenna tufudde gye tufudde, ffenna tukwatibwako olw'empisa ze, olw'enneeyisa ye, olw'okwagala kwe n'obulungi bwe. Nsaba baganda bange mwenna abali wano munzikirize, nkiikirire oba kangame nti nze ne muganda wange Mayanja, kuba Mayanja yansookawo kukufiirwa, nange okujja kwange nsaba tukiikirire abayimbi ba Uganda mu bubi, mu bukyamu bwabwe oba mu butuufu, kubanga ku ssaawa ez'obubi tusonyiwagananga netwebuulira ebikyamu n'ebiki n'ebirungi. Ate oluusi abamu be munenyanga abayimbi nti tebazze, oluusi bato, oluusi bayiga bwizi, eno ensi gye tulimu ya kuyiga. Nsaba baganda bange mwenna abafamire basista baffe ababiri bendabye wano, omukwano guno gubagumye. Badijje mbasaba obumu bwe mutaddewo olunaku lwaleero ku kufiirwa kwaffe okwa Emma ebeere entandikwa y'obumu eri badijje eri music industry mu Uganda. Tekyetaaga dijje asingawo awo, naye kyetaaga kuba nti leero lube olunaku olututegeeza nti obumu kyekikulu. Saagala kulandoga, saagala kwogera bigambo bingi, naye njagala mbagambe baganda bange nti tufiiriddwa omusajja. Simanyi lwaki ebiseera bimu bagamba nti Katonda atwala bantu balungi n'aleka ffe ababi, naye osanga era atuleka tuyige, tuyigire kwabo abatugenzeeko, twenenye eri ensi, tukakkane tubeere bantu ba bulijjo era tubeere wamu. Basebo ne bannyabo, amannya gange ngenda kusigala nga nze musasali, naye nga nsaba Allah amwanirize, amusonyiwe ebyamusobako. Nsaba Yesu oba Katonda mu linnya lyonna ly'ojja okumuyita amukkirize okuyingira mu nnyumba ffenna gye tutunuulidde, wedha tuli balungi oba tuli bakyamu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh. Kama mulungi ekiseera kyonna sebo mukama wange nga tonnagenda, nsaba okkirize nkutume. Kirisa nkutume big size bebe kulu. Mukama wange nkulabidde emyaka egitali mimpi emingi, abasajja abatudde awo bonna badijje nga bwe boogedde, enjala ebaluma. Nkusaba okkirize nkutume mukama wange president wa Mwami Museveni, president w'eggwanga akkirize atuguleko ekitundu, abasajja bano batandike kukola, enjala etuluma. Era bino by'otulaba wano mwami Bebe Kulu, tukumulira mazima.
ekigambo kyo kyono oyogera kijja kuwa essuubi abasajja abo, kubanga nkimanyi nti ebigambo byo biwulikika okusinga baminisita ate kijja kutuukirira. Nenzanya okuntuma naye njagala ndekewo nange ekigambo kyange gy'oli era ekigambo eri abantu nti nyimiridde wanyimiridde ku magulu ga bebekulu mu ngatto ze bayita eza bebekulu, si ze ngatto ennyangu ez'okwambala nga gwe bebekulu. Naye olunaku lwaleero nga nkungubagira mukulu muganda wange, ngenda kusigala nga nsaba Allah ekirwadde ekyajja e Uganda nti wano wentudde ndi musanyufu nti baddijje bentunulako n'amaaso nti bakyali balamu, bakyali balamu era nga bakyali balamu olw'ensonga ezimu abalala ze babuusaaki amaaso. Naye nga mu linnya lya Allah nsaba Allah atuyambe twongere okutegeera tusobole okwewala obulwadde buno, nti nno oluusi osanga bututte n'abalina sente ng'essente tezirina kyesobola kukola ki kukola. Naye singa nsigala nga ntunuulira baddijje nga balamu nga bwe mbalaba, nga n'abantu baffe balamu nga bwe mbalaba mu linnya lya Allah, ekyo kimu kyontumye nja kituukiriza oba sinza asalawo. Naye era nkusuubiza nti ekirungi kiyise ku TV, kiyise mu maaso g'abantu era ngenda kituukiriza. Mwegayirire abeeko n'obutundutundu mu butundutundu obwo, tubeeko ne we tujja emmere, kubaate oyinza okwesanga oluusi nyinza obutafa bulwadde ate n'enfa enjala. So n'olwekyo mmanye omugugu gonzizise ssebo mu maaso g'abantu n'amawulire munene, omulimu gwange gwa kutuusa mulimu ogwo okutuusa ky'osabye. Nenza nenzike ekiseebayo mukama wange, nyina ebintu bibadde bibiri, ki ekyokubiri kyenkuwa baddijje bantumye nti essaawa ze balimu zakazigizigi nga gwe bebe big size bateke mu costa biri zibatwale bazike muganda wabwe DJ enda kwa nukula na nsaba munzikirize nzizeyo okusaba kwange n'amaanyi gange amatono ge nninawo, mbasabe nga ba DJ nti ekifo kya bebekulu okubatwala okuziika muganda wammwe, afazali kandabirire omwana wa Emomu. Papa, papa, olika zaha sema muganda wange big size bebekulu ono ye papa ye Emma nambemu, omuto ali mu nyumba kwa miezi giri ebiri kwesatu. Ena sigenda kwewanika nti nina sente nyingi kubanga nange COVID yanzigala. Eggulo nabadde olunaku lwe twaziika Haji BMK, nava mu kuziika ng'enjala ennuma, ne nnoonya wendi akabere ne ndabawo ne nyingirawo ne nkubira zuwena essimu ne mugaa zuwena tuli bana, naye mpeerezayo emitwalo munaana tugenda kulya. Zuwena n'angamba bebe sirinaawo sente kati, ne mugamba bulijjo nze ngule emmere yeeka funawo jjazo mpeereza naye ffe tumaze okulya. Baddijje baganda bange temuli mu kukola, naye ate temwerabira nti ate afazali mmwe mukolako, naye ffe abayimbi tetuyina yadde nawe tunyenyezaamu yadde. Naye ekyo tekigenda kuŋŋaana kutegeera nga bebekulu bwe mumanyi nti bulijjo
musajja atekawo ku katono kalina sisobola kufawa Emma ono taba kwogera ekyo sali yogedde kino kintu kyakulabira mwana kubamba deera ngenda kusituka wano ngende nkikuba akameri sister manyi nti sister afudde mitalo wa mayanja ayinza okubanga yesobola naye kino tokikola kubanga osobola oba tosobola okikola kuyigiriza nakulaga n'abalala balabireko so n'olwekyo okulabirira senti mmere gyenja okugula nedda naye nsaba omwana ono muwerere fiizi emyaka etaano nsaba era mamanyi gamwe sagala bayisaamu maaso nti mbawa motoka ebatwala wamanyi buli DJ avuze motoka nga ajja wano mbamanyi muyina esente entonotono ezisobola okubatwala okuziika ekyo ekitiibwa nkibawadde era sigenda siri kibajjako daniyo sakuyisaamu maaso nti nkuwesebe motoka naye omwana ono katubeeko nekyetuleka okwegamba bebekulu abeeko nekimu connecting ewaka ewa Emma emyaka emirala emeka etaano mweje etaano kamiliyoni akwateko emirala emeka etaano oluvannyuma osanga ne Bobi Wine n'akwatako etaano